Bayo mpola ku base, you know, of course family, business and you know, no muziki je tuitufumba. Abantu abasinga batemawo omugambo omanyi ennaku zino bagutemesa jjambi. Batemebe bamanyi. Watuuka n'ova mu music industry n'ova mu by'okuyimba n'obiteera ddala oba bakuba miggo obiveeko. Oliyimba kyogamba nze nduddeyo okuta. Kirabika. Naye era ngenda bateera nno. Ngenda batabukira bafukira akayinja mu ngatto. But then at the end of the day buli omu abeerako ne breaks. Ovuga emmotoka ate tobeera nnyo ku muliro tuuka n'okubamu kaki ka break akatono. But then yeah, here I am. Kituufu obadde wasirika era nga nsonga ki? Nedda maybe mbadde temumpulira nga siri mu media. That could be true. Naye nga mbaddeyo bakyali bange bandaba. You can check my social medias, my TikTok account. Mbayo nga nyimba, mbayo gye nyimbireyo ne bakyali bange ne bafaani bange. Yes. Ababadde batema omugambo ogwo wabula balekera okuba bagulabe kubukedde. Kwendi kubukedde era ngenda fulumya akayimba akapya bakayita Merry Christmas. Nakuyimbyeko? Era nakutaddemu Merry. Very new song and it's a reggae tune. Ekyokubeera mutabani w'omuyimbi omunene. Ekisinze okunsumbuwamuko nti nkyenyumirizaamu nnyo. So that means nkyagala nkirungi nnyo. Because usually abantu balina engeri gye bakitaamingamu n'ate nze nkirabanga usually everything comes from God. Katonda abeera n'ensonga lwaki yakuplacing awo wooli. Katonda alina ensonga lwaki yakuwa ki ky'oli. Katonda alina ensonga ki yakuwa omukyalo oyo gw'olina. So buli kimu you thank God for whatever you are and whatever you have. Daddy akuyambyeko mu kalya ya music eno? Definitely a lot. Definitely I'm doing what I am because of him. Leero oli ku federation abantu abasinga tebandi tebakisuubidde nti okwatagana otya ne Kenzo ate nga already Daddy wo omuyimbi w'amaanyi ate ne Kenzo omuyimbi w'amaanyi tewali kambeere ne Daddy wange eka. Kati Kenzo si muyimbi? Yes. Agali ewamu? Wezeemu. Akasembayo. Mwebale kumpagira bafaani bange mikwano gyange. Mbasaba mugende mu maaso mumpagire. Next year ngenda kuba mbaleetera byokya and definitely ndi happy nnyo in a very long time nga siri ku mpewo za bukedde. Era ndi musanyufu nnyo webale nnyo okumbuuza ku buuzo bwo era n'olulala lunoonyangako temukuba mu bino byakutugwikiriza. Mbaayo anga gye mbeera temubeerayo naate olaba bino ebintu byangu kyangu nnyo okufuna kontakiti yange. Bakunoonya n'ogende ku stage katuleke abantu bakwagala bakuba omuziki. Kale bambi I'm so happy. Ogende tandika kayimba ki? Ahuja bless no man curse. Akayimba